Uganda, byogere. Ogambo. Ndi bolangalira. Yetuli. Why? Yeah. Watch fan and chenda wa social media wano. Nga iramba de nchikuweleza ngo yamba de ibintu byamaji. Uteka ko WhatsApp yo sobolo kira ba wano ngo yamba de chepe za amaji ibintu bino wabijjawo. Bali jao algondi ba bitunda okamota. Ile nkofi ya jimpa na ye aliyo mu kusechuli ya jimpa. Neye chepye fananyiriza n'ebintu byamaje Bobi Yanga banaye muleme kuteeka bana mbuzibu muleme mumanyi mwe baba kwata mu mukomawo naye kati abana balabe baba tuttewa baba tutete kitali ya prison muleme baba kwata mu mwesimye mu mukomawo Bobi Yanga banange tugenda kubera bakyamu naffe gye muli Mwanga bote tujja kukiriza bana bafumba kwate ngate mwe muleta gundi this kind of gundi kubanga teri muntu kamocha yali ayambadde bintu teka ko WhatsApp yo sobolo kukira bawa gwe wuno gwo byambale yana ekifana nchichi nti kuwereza subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Go abijja luda era how come yambale bintu bintunda okamwanga ine government yenavale kama chini aliyo mukusechulite ya njia maulile government yabantu abasinga bogera naye eno bali kwatanya bamanyi warakati wali oyo mucha njagala kumanya kati gwe lwachi wabyambala era nakufuzino chepezino ya bintu ngaba mukwata njo oyo musajja go bako oyo musajja go bakwata nayo oyo mwami omukuru oyo how come original UPDF You have to be cautious ngokoze sebintu ebifanagana te byamaji you have to be cautious ngamukoze sebintu bine ebifanagana ne byamaji That is my question. Is this nali wano njagala kuwereza sente ogende wamwe okolechi ulira njagala kumanyi waliyo badeko ya dine 10
Sente. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.